Okay, program Zula Amazima. Wanna kuchana ya fea Zula Amazima Express. Mbera umaru kwa kane the unbogue guy, the guy that you mama onde about. Ngatuwele ni mteso kola mbele kukulava ngatuko kukosa barabara kabisa. Otherwise, muga mamutia wa guys wafe. Abantawali Oman, abantawali Abdavi, abantawali Kata, abantawali Jordan, abantawali wherever you watch us from. Sebu, zinuvu utateka kuflashi. Ndi msajia mulungi sebu. Kandole wendo na yulungi. Ndi msajia mulungi sebu. Yeah man, people who are watching me live. Am I not handsome, mama? I can't get any more against Pastor Iga. Don't I have a skin? Yeah, I have a skin. So, what do you want to do? I want to Jordan, I want to Kuwait, I want to Abu Dhabi, I want to Oman, I want to Iraq, wherever you watch us from, I want to Bahrain, UAE, I want to Saudi Arabia, and I want to Uganda. I love you so much. I love you so much. As we are ending the fasting, I want to go to the Kubanga Musiva, which is going to be a barber. I want to go to the season. Tukola na mtu sokola taina dini simu katulichi, simu sila taina vya amanyi wama baba katulichi avali mpusizo niyo kusuma sapuli na mwemba tumideko nyo mwemba likubanga temu kwa saganya echinte chomumbera yona yona otherwise buta mara bude tujukira bulungi nyo program program ya fe ya yankuba cheyo manyi nyo mwali mumbuza wetu manyi nze sagala nyo kujula bintu nga tebidi bilinga abantu abambuza ku program ya Sure Deal na bagamba no Sure Deal ebintu ebyo birimu obwesugolo bungi nyo ensonga za Sure Deal ensonga lwaki twazi kwa tampola mpola tulabenga tuzigusa bulungi nyo so ne program ena ya Maureen mujukira bulungi nyo nkuba cheyo yali akabira omwana wenga omwana we bamutwala ekalangala a sister we ne bayinga bamutwala ekalangala I think you remember very well bobata jukira I'll flash you back at lwa dalu talo lwangu we had to reach on the top nabagamba mbere bagumikiriza because nabagamba ebintu bino nze mukulaba okwanga I remember from the start nabagamba nze okulaba okwange byali mu abanene banji nyo so today we are here let me flash you back atano nyo tujukire mwana muwala bo yakabanga akayira mu akayira mu ruka mazuka agajulujulunga agalo banango mwana ayagalwa katu flashinga katano nyo deno oluvanyuma tukomeho tuvako Mbele bulunje mwana ngene abele bulunje ngonyina mugwati unamukolera ambu yo kizimba azimire emisuko banange byagana kunda tayina ne 10 banaye zenda sanga timu je nagende college eyo na sanga timu zimwe badina babiri ane kama just na wono omu kaza kanyina kuono ne yo oli ene ya mutu ani na mugwati sio yakude kusaka timwana nja yaso akole sente ne mano mwana anga numa wana anga numa nyosi manyina kumanya simanyi Okay, so zote zali ali flashback mwana muwala nga akabira omwana we. So as I told you, era nkiddamu nti ebintu bino byalimu abanene bangi nyo daladala. Fe mukunoonyereza we found out that omwana teyali. Tayari kalangalanga bagamba wabula namwe ba pastor befula ba pastor omwana ono yali before even I go further omwana ono yali chenjojo omwana ono yali chenjojo nga waliwo pastor itasimanyi pastor Richard Williams simanyi bichi wa Deliverance and Healing Church chenjojo I don't know Deliverance and Healing Church chenjojo naye nga atwala abaana abantu this issue echali so deep nienda kumekinga shwa ndo buli muntu yenna yali akwata waku nsonga zo mwana na bana baba bantu bati we bali mukubula recent mwala bako issue ya pastor yali atwala omwana simanyi lwaki pastor mweyigide nyo simanyi bate muzala temukola ki lwaki mweyigide nyo mukutwala abantu so simanyi pastor Richard simanyi bichiwa Healing and Deliverance Church echenjo jo I will look for you ngenda kukwata bagenda kusiba because omwana walito muina mu butole otherwise before even I speak any further those were the kangende so Maureen aliwano aliwano esanyo limuta so otherwise ngabo ngambye ndo it's a mixed is a mix of esanyo na wazi ga nono omwana because it had taken long
it had taken longer talaba ku mwana we ate bambi tomunenya bwabanga ali mu mbeera eno n'embeera gye bamuyisamu yamaziga tomunenya so omwana bwe bamuleeta juzi nengamba mutasoka spending ya kwa budde naye akakasisa dala tutukokola programu akakasiza omwana ali mu mbeera nnungi so that buli kigambo kyonna kyayogera kiberenga kiva ku mutima gwe so at least ennaku ebbiri zamaze naye ndowooza they have bonded omwana because omwana abadde atutte ebbanga nga tamulaba so kansuubire nti no there is that mother to a child bonding and to weri so abantu sooka babuuzeeka abaakula balulimbuka bamaziga bankuba kye babadde nga bambuuza abaana yafuna omwana we babuze ku mukwano ye baleko basomye ye baleko banyebo omwana nga buno namufunye omwana wamufunye namufunye tata njaga nsoka kubuza okaka santino ye mwana wo yono sebo yono ye mwana wo yono tata okuva jjo njaga nsoka nkubuze okuva jjo ndo mwayogedde jjo juzi mwana wamuleta dinyako enaku bibi emabega wamuleta nakumbira emabega omwana oyo wamuleta wamutuusizawa ewange wamuleta wamutuusiza wano ewange oli wamuwadde ono wamuyise ddingo omugambo omwana nejjo yabaddeko naye naye nga obavunaanyizibwa nga bwomanya ebintu byambaka ngalimbi walimbibwa omwana nga sirina kyakkola naye ne nsigala nga neewaayo ng'omuntu ngende nnoonya omwana wa muganda wange tusigale ng'abooluganda kasita omwana ffenna waffe twamufunye mama sagara tukatuka tupalukuketu tukole ki omwana ono abaddewa mulamuwa akola mulimu ki pasta musumba bwabanga pasta musumba mulamuwo mwatugamba omwana aliwa naye rembera jali musimba mbuziza mwatugamba omwana aliwa nalimbi walimbwa nga womanye byamaka namaka negatabuko msajja mna wachi wachi bulipo bulwachi buliche tukola batugamba simanyi nalimbi walimbwa dyeze dimu tesukola twale ule chikazinga chigamba simanyi nalimbi walimbwa ba go walimbi walimbwa wote ochimanyi tuno mtu owange omanyi tuno mwana nanga abawange golozanze mbasirumwa chofa nakolo kufunanyiza banengamba kangende no nyo mwana msajja yatabuka dana agenda nokgenda Ensiyo nategera nga bwe nabo mwana. Nenga nange kyali kinyuma. Mama, njagala tugende mpola. Ono tuli babereri. Omwana ono. Kwata mwana. Yatuka cho kuveka langala, ogende chenjo je wa pastor. Nze bakuba masimu. Bwe bala banga babiranze danze ne bakuba masimu. Nenga mbakanchi kwale ngo kubanga omwana wange bwe namugamba akanga yomba byombi. Amakane gatabuka. Nakatira taliwo. Yatambude nandikawo. Nenzo ngo omwana nani ya ani mwana wamulekerani kuombe mwana namulekera muganda wange wamulekerona namulekerona muganda wange mama mwana yatuka tyo kuva wano genda echenjo bane kamba buze mutembera nga kuna maka nzamaka gange ngunaka sasisi wa mwana nziramu omwana yatuka tyo kuva wano nalindi walindiwa omwami yakwata omwana bitufu nanyamba nti amufunida abazungu nange nesigala nga ndi blank. Gomana okumuntu ala alito kimanyi walito liwo. Nayo mwana alabika obubi. Afana nangu ono. Sikoze vunanyi zibogera nenonyo mwana wa muganda wange. Kale munsonyi woba munsonyi wa naye nange nali simanyi. Bawo kutwala omwana oyo ekyenjo gye walito kimanyi. Yangamba mutwala kalanga la kusoma. Bwe yangamba. Era bwe nagira nga ne mugamba banna. Kye kitufu omwana wa muganda wange bajali mukomye ngo. Ne tutabukira ddala. Nenze natutte obuvunaanyizibwa okuleeta omwana. Kantuulire ddala wano. Ate n'ekitali kyo, era ono omwana abeera wange. Baagenda ne bagamba mbu omwana twamutta, ne mbiwulira mu ŋŋambo. Gwayinza okutta omwana wa muganda we. Omwana abadde mu mbeera embi afaanana ng'oyo. Kale mulamu wange pasita, ono yaŋŋamba ne mugamba bannaye lwaki tuzza mwana wa mukazi. Nswadde swadde nzina. Kambuze, wasituka ddi? Ogenda okukima omwana olwapo kunkubira essimu ne mmanya tumala ali akukubira essimu ate ebibula baabirangirira bonna ekituufu kiri nti omwana muzizza maama abantu bemwagamba nti omuntu omwana okumuzza kizaako kikujjako omusango nti n'omwana oyo abadde yabula twali tetwamubba era mulamu wange abadde n'omwana oyo abadde tazaala n'ensonga nti musumba omwana mulamu bw'afaanana ani obadde osoma Osoma. Obadde olya bulungi emmere? Babadde bamukuba. Babadde bakuwa emmere? Babadde bakukuba? Tebakukuba?
Obadori ya bulu unye mili. Na yenze swade swade nye nswala. Na yetu sigarenga hapo Uganda. Kastofu ni mwana huu. Abantu baga mati ni natu mwana huu. Ugenda gendo wabuli renti sidalu mwana jari. Nzo ni mwana mganda wangi. Kwayo nke bere eri. Erecho mwana chibade chinuma. Nga chinumiriza. Na yeke njini mwuzi. Banga ni nabira na ye. Eh? Na mungi saa kwa bubi. Yale kakana na akali kao. Tekaina chekaina. Omwana abadene jari nga asuma. Eh? Mwana wange uno wadea ya soma. Nange wange. Eri wange na mwlekele gusa mwlekele musajia. Mwana imu mwere mbia fana nanguyo. Ena istana nina ye, ere andipade ere angalabika burungi. Nena mwlekele gusa musajia. Mwana na mwana kawona ni ngeze kola sente. Ntabuse, ama kaga ngeze kola. Na mwana kera gwe. Sibao. Na mwana kwa mtu wansanga bangamba andi mwote mwote. Na mwana kera gwe mwana wange. Kato kena gendo baga manti nazizo mwana. Nye baga ambere ya mwuziriza mkone nitufu. Eee. Mkwado mwana u. Amu mpadele chinda ina ngisinga na gana kukwa hata lecho. Ate wadisa nyose nosima. Ere sanyo kubwa kati mufu. Uwa mfuna nisigwa mkuse kwa amanyi. Andi mutano mwana wangu. Nzasa wedi yangu babi fabife. Na inga azizizo mwana. Jena mjaka la chechu. Mjaka la soka kubuza. Omu ya noyo. Ogamja niya kukubide simu. Ban kubide simu. Ban. Uruaji nkubide ni moleta. Ban ya baku kubide simu. Kalo baba agamati tuwali mbanti umwana tuwali. Mbaba damwa chifuzo change. Eh? Ani ya kukubide simu tino umwana jari. Abanda banga wana angiru umwana kwenye mtuwala. Nemuta. Abanda ba. Teri atachimani. Teri atachimani iti ndiyo temo. Umwana ono. Go ogendo kuli nyo gende chenjo jyo. Ubuluachi tuwa tugambie. Mba nalisirimu kaka funtu umwana nange jari. Netu wala kwetu wazimfu. No obuvumu. Obuzo umwana. Kubanga nange biange bifubi. Omusaji ya duse nage. Go ori bao takugamba anga koko. Oba mula muonti no walu bao mwana go yale seno. Ye bao ya mtu wala ngani. Ibi ama kubi mani. Olo omusaji ya nari mkozenta. Yeke njini ya jana ngamba afunya hapa zungu. Nganono ni njini ya genda tuyalika uya dechukumi ya dolu watani. Nange nensubi na tu mwana mtu wanga naso. Sente. Eh? Sina sinika na sente. Wana ya mwana bide bulunji. Zona mwana ya mwana. Uzunaga mwana esi nga nyo na yele mwana nga kukunji. Eta funye na nyaga ya chichu. Mwana ni mwana kasa mfunye na kuwa sene za yunga nyingi kusimu na zusi ya kusimu. Ulimezi na msinika ya senti. Uwa gende la wali wa senti. Mwazi li na zisi na zisi ya gwa mwana mwana kati wali ya senti. Netumula bidila. Nezo ya senti. Netubela na ye. Nomi saja na yo mweba zako. Mwari ya zange. Jamu tadaba dasuma. Abade talimu mbeda ambi. Nyo. Mwina abana. Hei, tuina. Luwachi baote ya kuwa tomuku babena abatu walayo. Ato wono ya atali konda bidida. Ono, biono te yaliko onda bidida nga baliba musindike. Ta yibali tiba kusindikila sende. Mmekazi yali ya sindika. Zali nyingi. Yali ya sindika. Ono, te yalito sindika zali sende. Zali nyingi banna. Zali nyingi. Zali nyingi. Kwa manyo kula bidida umwana na aluwala. Nobela no umwana, no umambaza. Nobela no umwana nga mkwatanga wangi. Zali ya mbali ya ulishimu. Mugulile, tumamugulile. Mugu Nzo wanga mwa de. Kati mwana kutumanga tuwa mwana fuu. Mwana alimu mbele ya kufana nangu. Nanda mwa gwe mkusoka. Nanda mwa gwe. Kati tuchimane. Kastanku wadu. Katika mbuze. Ono mwana ba mwa gwe. Nanda mwa gwe. Sewa chili? Hei. Gwolo za charicha vunanyi ziwa gwe kubeda no mwana ba mwa gwe na inga gwe. Na weto manjiga. Tuwa tufunya wana atu yamba. Mbuzi za. Charicha vunanyi ziwa. Ono ya njini ya lika uo mwana. Na wampuguma na agenda. Wajo utara ya ababu. Ole yeye ababa bali kibali kanda bila bali yali kasinga sente abange nasinga ngasende ndaza tesiba dikya mutongo ati tuchimane kastanku wadu mwana u olinganga gama ntuno mwana abasi wange wo tuka mufunye njenyaga ya chicho wo tuki domunde kera ngoma nyinze nsobola okumulabirira nga sasa sinyanga sente kusimu za bubino ndogerera bubi so ogala wi baba eh mwana ange tewali yisi kasa mufunze chembuza omanyi okufuna mwana si chechikulu Naye mu okubuza omwana wa muntu. Atagwe babuza wako. Mwaje obufunanyizwa omugaba. Omugaba. Kati mumbyogera bwe. Wani kabyoje ababo. Naye okulabirira omwana. So si wange. Naye lwacho yagala okunzwa. Nasigira nga sente. Eh? Mwamba za babuza wasindi kanza. Wasa kubabo. Ne tufuna obufunanyizwa ofuna omuntu analabirira omwana. Wasa kubabo muchala. Wasa kubabo muganda wange. Atazuri de tufu busigenda kulimba. Kugambye nga muto wange. Nze nage mukusoka nalowoza nti omwana agenda kusoma. Kakati nange chenkubuziza nti gworoza kyali kyavunanyizibwa omuntu okulekera omwana ne bamutwala ko notamanya wawali nga batwaza nnyo ate nkubulire nzo okukiriza omwana n'okukiriza omwana n'okukiriza omwana yali ono yali tasindika sente
Nasimu sendi kidanga mukati mwezi namwanga sente zange nzira kumunyu ari nasiku ya bawo na kusimu yo unaikele omwana amuganda wa nzira kwa sindika nasiku sindikira ngo wegana kanga toliwo musika sente zanga bila mwana anga bila mbere nungi atasaku wabo bado yogera buto zikanga ngati sogera ku mwana wayo na pala mchenda mubuzo baje abadde abadde ta mwana owange mubuzo aizo gana bade sonya nasoma na kusoma ninga byachi yaye kati gosubi dente yo mwana wowe Watch one moon, the Kerango Manisimo, so what you might get a musango, Gomacola. At all. Single one about the Tasmaguad, but do musango. I saw Gaman so much of a man, a match of one and Namut. Eh, at Tomofuni. What demofuni, and eh, Sam, and you never and ever. Castamo, you mean it's all over. Roger, you could try to have a quality banger. Or what you are quality a bow with banger. Or took a moment. I didn't know the count would it. Ono echi soka nokuva wogena nze nali mulabirira. Mulabirotia. Uyafuna omusajja yamuzalamu omwana na nomusajja masiki. Mulabirotia. Kati lwachi walekawo omwana wono omulekera nze. Ati namulaka ngaze nesoga muganda olabira bunje omwana wange abera mbere nnungi. Kati abakutula wano yandi badde asobola okola sente. De sente mwazirya. Ziruludda. Mwana kati omwana mufunya ngena mulabirira. Bazi asibira mwazirya. Abantu bwe sibako tabo tabera na sente. Kati kataba de tamuwerera. Kati mbuza. Babaka badamu wale ono sati ya simu kake sako na mwenye. Abantu bogenda bogenda angawa. Bogamba mwenzeke bigambo bya mwenye. Nzage na sezi na simu. Togenda kubela na veda tuta sigara tuliwa Luganda. Wadene. Chofona mwenye kunanezigo. Chumana wa mchali chinuma nye baga. Kena cha badebu vya badasuma. Miaka sila mwana mchali chinuma nyo. Miaka tuna mlunji mumpadi. Otadewe mbeda. Si mbeda baba. Kumano wangi. Mama, tuna damu chibuzo changi. Nkubuziza ono bobanga pasta yali alabirira ono ato mwana mulaba alabika bubi sente ono zeyasindika nga zazikola mulimu ki ziruluddawa nazisukumanga kiriza nazikumanga omwana yamuleka obipi nazisukumanga nga talina kantu naka nentu wali ovunanyizibwa nendera nensitula namuleka mwana wa muganda wako kati kyogamba wewasimbula okugenda wali onesa sente emabega Oba wa mala kutuka yu nofu na kubu sende. Nama yu wa maka wangu nofu. Kati bewa wafuna sende njini nyo. Kati ogendo la da saba ntubi wala. Siku la la asa. Yana la sebi yu nalabako yu nalabako. Wafaa nongo ni mbe rambi. Nganomi sate kwa wazala mumu wana masiki. Se shibi. Babi tebibe ya nogendo. Netu mungu mwana kwa yombi. Ate ya walibadu neyanza. Kwa manyeza kizubi ya pisemu. Manyeza kizubi ya pisemu. Luachi chaku tuwalile banga dene. Bao hukiriza. Ntino ya ino katika mbuze kwa toba anga kuna maka mbuzi za gulwa chito watu alila bao banga deni banga deni toba anga kuna maka haba sajia toba manyi siwa manyi toba manyi walio ya galaba ngobe waka bao walio bao lwachi kambuze bao lwachi cha mtu alila banga deni otu ono mwana oyo mwana abadda asoma tona damla chibuza abadda asoma abadda limumbeira nungi chibuzo cha nchishari Bobango omwana ono bawe ya mutu wana mutima mulunji. Lwaji chaba tuwalile banga dene fotu omwana. Kati munta deko musango, ugo genda noyo omwana wa muganda wako. Omwana baamule kira. Namule kira. Kakatu ya kero musango kubele kwani guatai gubatali. Neno nyaba nalabili do omwana. Bamuwele, bono teyareka sente mabiga. Bo walio gendo kuno nyaba labili do omwana. Wagamba kona nyini mwana mukule kira. Banna. Ate ya ngamba. Kati nakole ya sobio kulabili do omwana wu. Na kuwa angesimu mbu uzo mwana yabalati angesimu kati ato wali simi kwa maniwe nata ambu doge ndo kuno unyo mwana uyu nganama kata ambu de hilo ino taro kwa kwa mwana zinamulekera gwembuto namulekera gwembuto mwana ino tambu na tena nembera na ye na muno neza naba na muwele lwa chibu wali o gende chenjo jito watu gamba fi wabatu wagama mama umwana nari sui na kubaka futu ya wana na musanga yu Katika bali bolade bakukubide simu omwandi bakukubide simu oli bakukubide simu nakugamba omwana ali wano oba mulabiye ko Ani akukubire simu. Bangu kubire simu chikuru omwana mufunye. Mbuziza ani akukubire simu. Kati ate gwali baddo neyanza no. Ah sikweyanza kubanga. Ye nange njogera ekiriwo ekya. Osobola tutwala keri mule mu oyo pastor. Lwaki munta bulama kagange? Olede omwami yage. Eh abatwale yo. Atenta bukeni mulamu wange. Oba yagenze. Oyaga tunachiwa. Usimanyi healing charge simanyi deliverance. Change jo. Pastor Richard ko chembuza. Oyo pastor ye tayinaba bagoberezi mu chachi ye ababana bayino kuyamba yaje inakunonyo no yana no wange ababa bozala ero bayo mtwala yo nganzo mbenina ababa bozala ngo mwana bwo ngatayina chintu nechi wanamule basaka ngo musanze mumbera nunja atenga asoma musinyanga sente muchala
Bera mu. Siri ruda wali ogenda wali kawo sente. Nasi kwa wazisa kukumu. Wali kawo sente. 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 Natuka yonefuna. Misa yonu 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 rashu wadilo mwana. Natuka yonefuna. Katuali ya gala mleke rani. Nani mukasa. Nani tuwalu vuna njizwa ni mwana. Nyo mkaba. Atini na mkaba wumana abadda asuma. Gwa mwana oba katuwa mpalo wa pasta ya mwana. Nono yonini na mwana hukuba na ini na limu mwana bidida. Angatani na genda vlaya na yaba tupe mfuna sente. Mwede nyawa. Mwede kufuna sente. Mwede kufuna sente. Kati nze nawe. Yego yeswaza. Kati nze naswala. Yego yeswaza mchana. Yeja mwali yochagala chiyike. Nadda sewa. Kati ofunyo mwana unjagazache. Sio cha mchana. Unjagazache. Yela mazima ngazu. Ngalabi. Unjagazache. Leroro osembi ofunebi zivu. Biba awo. Gorozo no kufuno mwana chukudia kwa msangu. Kati ono mwana ya singari ya inyomu lalagu asugulo mwulikira. Lwachi ya mwulikira. Mbuziza. Ono kufuno mwana we. Chukudia kwa msangu. Oba walio nesi. Oba ima mto mwuzaba na baba antu. Ono mwana abakubanga tayina mtu amulondo. Ono mwana abakutajja. Kachani ya mulondo de since na mulondo. Nani ono tuba mutajja. Ono mwana abadoge na mulondo. Nani mufunye kati wesiga abantu. Nenze ninakubelirawo. Ode bambelewo na yera makolo bo kumpanya bunji. Ata mwana anamulekera gwo. Anamulekera gwo mwana. Mwana abaddabo na abona tulango ono. Atunulango ono. Oli mulamu wange no kubata ina bana. Taina bana. Mumuchachi ye taina bagoberezi. Atebe bana beba azala bagoberezi. Mbuza, lwachi bagoberezi abo tabajja koko bana nabala biro kusingo ku okujjo kuno. Kati nyabo. Kati kan kugamba ebintu. Ngamba mpu ya bulunji nyabo. Bonsani wansani wana. Pastor wa Sanji Deliverance, Pastor Sanji Richard Williams, Sanji Bichi, echonjojo. Nge omwa bamugoberera mu muchachi simanya abagoberera. Tugenda kunonya. Zibuchimera wana chikota ku. Ori mwanamu wange atebe mukuru wabaze. Kati baze ya genze ni mulamu wa munu natabuka natabuka kumwana singa jukirembera je wavira mwana noleka ebe ebera wo singa tunumidisa ebera si arubera nyao babu amara kwa asubira tayo na bizira babu amara kwa arubera ewa mulamu wo mulamu ya kusoka samanya ono munyonyo dengo omuntu mukusoka samanya nenda ange banga ligendelede nange netandiko kunonyo omwana mashita wamanya nemfayo bomu kusoka walozo mwana agezewa bangamba bamfunira basoni bali abo bebalekera omwana bakugamba omwana wange yanga omwana bamulekera ndi namulekera kati gulochi bakugamba bugambi atenda yamulekera nzenze ka yamundekera ne bawa banga fetu badenga tulabirira omwana ene sika gwoto si bawo kati gwana kati katu chitegeze ndo bakugamba no mwana alikalangala omukalangala jo tamanyi. Gwena otula ungo liso kufate bonesi unomwana wa sinamani. Eliyo mtu wa uwa kugambe chendo. Nota chituwala nyonga. Oo ngati ya waki sinso nga. Omami wa nguovuluga nawe kenyini ya liyakula. O ina vana. Minamulekela gomana wa. Arange valika wa yamba. O chimanyi mundwenu. Bao yekaya atali wa chikacho. Hatika kati nuna nega. Era kuwange. Kumuziza. O chimanyi guo mtu guo wesida. Mundyo na. Bawo ye kaya atali wachikacho. Awa tuwa boteba chimanyi. Na musumba. Mujuyo na bawo tunde. Mukazi wo taba wachikacho. Ne bawo taba wachikacho. Chimanyi ye muto ye kabe laka kwa chikacho. Kakati kwe. Bwabango wa chimanyi atino ono sista wo. Mwaji waluwe siga nyo bawo siga sista wo. Sasa nyanga sente tori iko muyambi tori iko chitawe wa mwana wa byogera bulijjo na byogera bulijjo manyikidwa onswaza mchana cha sino mwana chicho nsikuswaza nze chejaga lokumanya che chigenderere chali emabega era singate twa yokulondola ono mwana ono mwana yandibade tabulira gara sikuswaza ngabulira bana bameka bemubuziza mungeri bameka na kamusa bameka. Na kabuza bameka. Bameka. Emo mumanyi. Kono waza mato wabani ya yonga tamasola kulondo la bana babwe. Siwa ya tewa. Ani ya nesilo mwana. Ani ya mwlezi. Antu ulufanyima lukule wa baka faya nga kuhiti nda kumwe kugena na ono yunu mwana. Nani ya mwana. Emi ya kajia. Obo buba utalibu kumwe. Kajia kumuza. Ono mwana mazibanga chiwa nunga mje. Kadoza wa pasta. O mwana alabiko obu bini. Afana na mwono. Nchidamu. Bawa mazibanga chinga tuto mwano. Iria wa pasta. Abade tasoma. Emiyake emeka bao jama zebo. Leroro osembi okufune vizu. Kasto omwana tumufunye. Nzi na mkwa sabu. Leroro osembi okufune vizu. Omwana. Omwana abela mwana. Leroro. Wakara amaziga nenswala. Kwa jaku mwana nze. Kata oba kuba guwa wandiko zechi. Kuchi. Wandiko zechi nga uo. Ngo mwana wabuze. Ngo nebo yali. Kati hatu omwana abuzala bika. Wandiko zechi nga uo. Omwana abuzala bika.
Lwachi cha mbuziza ono mwana maze banga chi buchanga bamujewa. Mwana mbuziza nga tali mumbera mbi. Eje miyaka mbuzo mwana baba ditasoma. Okusoma si kikulu. Si kikulu okusoma. Abadde tali amere. Era fata tugamba tuli babadde bamutuma. Era nga ndowooza yo. Ogamba nti okusoma si kikulu. Eba mtu amuna omwana. Ndowooza yo ogamba okusoma si kikulu. Asimwe jeni kataha. Lwachi ba mchusa amanya. Umwana bali bamwita Maureen. Umwana ya Maureen Narubega. Narubega babe dira cha mtesokola mamba. Ngabi. So in pain. Kakati soko mbulile. Sebo. Umwana ono bochango uko mau. Notegera nti no kitufu umwana ono amisinga. Amisinga. Chiche waliokoze uko kati because kati really umwana mu miezi mukaga bobanga sister weta sobolile mu mwana kitegeza umwana amisinga. Sisubira nti no umwana yandi badde iyo. Naye kati wachili yo sister yandi ride sent. Naye nale ko umwana. Dene simu. Esimu ajimwa de luvanyuma nyu. Ngamazele wa banga lyeli. Nde yasobolo basi ndikiranga sent. Eyo simu ya basindikiranga ko sent. Untabule muyogera ku sente. Wachi sente za mulembe yaga tuzogera. Ne musobola kusima konti nange ndabiridde omwana. Omwana omulabiridde ngange wa mukwasa bazungu. Omukwasa bazungu gwa. Ate bo yamuleka awo. Samulabiridde banga. Namukwatira wona mtu wala. Emyaka ebiri namuleke emyaka ebiri. Emyaka mwana ine emyaka 5. Emyaka 5 ero yezo sente ze kaza ala banja weleza nyu sente. Oro kumulabiridde twamulabiridde kuva kuto. Ngati na yake nyinyi mwambaza tumulisa tukola chinga na yake nyinyi nyinyi yokola wewe mwambaza tumula no kende wewe uze na muyamba ko sente zali zizo eh basi kale kuzange ne muzi yako jagala mwana yemu jagala mwana ange jagala mwana ange buli dakika akaba jagala mwana wange buli muntu amugambye tutwatwa lu mwana wo jamufuno mwana jali mama nyabo wengo muzadde weteke mu mikono ya sister wo wandi wandi bado ulilo tengo mwana wa miaka 3 tomola vieko abadde chikati sawa zino mtu ali mukoleza mbusimanyo mwana alikalanga banange bangali ya munde kera kati ya wafanyo chogambo lo bali bamubye ah na mtu mago mbuziza wama ama manyachi omuntu kwa baba asimwe baba sita baba nyakole baba chanjojo baba nyamu baba toro baba toro kakati Luwaja umwana mwamu tima manya aga simwe jeni kataha tenga sige manyage. Nenda baba deba mwamu. Nesamu lekele ago. Omuntu wa kuati dako. Eh? Omusi imanga bonsi. Mbuziza. Chiyonde luwaja chari ya mabega wakutu kwa manyagono mwana. Mwaniyo kwa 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 mwana. Echo chobo kakasi. Mwana zile kwa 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 Asimwe jeni kataha. Olaba? Banyankole. Kataha Museveni. Kataha Museveni. Ne mwaba kisa. Sentari yo ka Museveni tamamita kataha. Kataha Museveni. Ndozo olaba. Bamu tuwale yo bamu chusa na amanya katono mwana mnyankole. E na amanya. Ne wabanga abadde mumbera nno. Mbuziza munyankole. Abadde mumbera nno. Shebele nno. Chia ukana wako kutusa ilinga. Omuntu wakwatira nga kosi imanga. Lwaki mwachi usa amanya ge. Sawa na mtu wa asimwe jeni kataha. Tugampo mwana wake. Mwana wani mamita ni Maureen. Mwana ya Maureen Narubega. Narubega babe dira cha mtesokola mamba. Ngabi. Mwana kwa muga mamu 7. Hago na mstawa kupi ama nyangana aga mwana omu. Mwana kukuli debi gambo bino. Oyono nyamakaga. Ah, sibono una. Eyo mwana chiyagaliza. Uwa chiyagaliza muchago ya chiyagaliza. Omwana omufunye muburu. Uwa chiyagaliza mwana kwasa gwe ya chiyagaliza otabula makaga. Mwe nyini wela bigeje nakuja. Amakaga yagaliza kusisi tume kwasa. Amuze. Baba de baba de baita mama, oli mama. Ali eri mama. Ne tata. Ne tata. Musa. Ato baba de bambere dawo. Nga Musa ba. Kakati mbulira ono mwana dilo yani tegedde tino waliwo abantu abalala bamuzala atalyo. Yani tegedde di. Nenga ani ayinza okutwala omwana w'omuntu. Namufunira embeera ennungi. Namufunira essomero. Nze mbagambe oli mulamu wange musumba. Kati baze yagenze ofunira. Wajuto ya babo. Kati ne mulamu wange. Sosi wange ono nganze omu.
When Azalo, Mamba, Owulireko bulumi obumukazi. Ndawo mukazi gwe yalekero mwana. Kugambi. Nemujanja. Ndawo owulireko bulumi obumukazi. Owulire otya ngo mwana wa manyaga ina malala. Kati amanyaga gasatu kingo kulabirira omwana. Omwana gwabera mumbere nnunja amanyaga gasatu. Nemukisa amanya. Kati kibanyi tina amanyaga gwe. Kati ono mwana badafusa munyakole. Nemukisa na amanya. Zobana wanga mwana. Bachite wamulekera bawo. Mwana wanga mwana yasi bulukuma. Nesika gwe amasigadde osala abamu ni omwana yanga bulungi nnyo. Kati oli abadde no mwana. Nkisa na manya kuddo uwerero omwana. Ne bawo ali buddaba. Buchogenda wali omulabyeko. Yajja kolaba na nesika gwe. Ze mugande oli mulamu wange musoma. Na nesika gwe mchara nesika gwe muganda wange. Muli kuwandi uli dotia singo mwana wakula ngata kumani. Because kati bali bayita mama bayita. Yaliwo. Yali buti waliwo gulochite wamubererawo nefuno obuvunanyizwe omuntu ale wabanamuyamba ne bamuchusa namanya olaba mukye ne sana namanya mwana omugamba jangu eno antia waba mukye kati bya bishere mwe bwa mula wabulonswazi sikuswazi bena gabyagalira nako tola bantu weswaziza weka ate neswaza bona kuswaziza kwe neswaza kuchinze neswaza kuchi bwera kale omwana gwe yali zinye gwe nesiga ate namulera Mwalwachi chaba tuwalile banga dene okwogera omwana oyo wali nze nali sinna kaka wali gwe emyaka jono kale ne mfuno obuvunanyizibwa atubabuza omwana no ama olunyako lolumanyi tolumanyi uli atarumanya atarumanyi okakati ka mubade mwogera lulimi kiruganda ngamwogera luganda eh olo mbala omwana wayogera bitufu luganda omuntu mamanya malala kati nze kambuze Mwanyagalo kumanya mama. Omwana ne miaka jona jabadde amazinga kali wano. Wali ofuye ko kukubuza bawo tino banna kikajogera ko mama. Omwana wa sister wange gobandekera ali wa wati kamara. Ayirudawa. Chogamba olwabugenda. Ne nkwato omwana oyo ne mugaba. Chechu chena kubuza tino ya mala miaka eri amaze yo miaka emeka. Olwabugenda. Ati kati gona mwenye nini mitoyogera. Ye eri amaze miaka emeka. Era nganze ndabirira omwana mwana muleka baby. Atono mulabiride. Wadde baby. Muno mumula bakula. Bano boyogera na bakula bakula. Gwe byagaliza. Eh? Teba kumanya. Sasa batere denso bakula byagaliza. Buto musajja tasula kujanja. Sisi fulano buto. Eh? Kashole wazala. Omwana wa mulekera. Wa mulekera. Acha waya babo. Bali ko bujja. Obwo wange. Bali no buya. Sabwa ngasente. Ono mwana baba mundekira. Yasiga mikono jange. Nze nino okumanya je namuteeka. Nakweza ngasente. Obaje tunabira. Sente zituwazi wangu. Wagenda kusimbulo kuvana ngole sente. Tewe gana. Wawo wagenda waleka wo sente. Mwansi akuba mwe. Waleka wo sente ngo genda. Sasi wangu. Ngomanyi mama. Na ebitu. Omanyi tuno pala pananya. Ate mpala pananya. Bwe yali agenda waleka wo sente. Bwe yagambe bwe yali agenda. Kwa wate ya zileka. Bwe yazisindi kanga zaka. Sasirika. Kati wabate ya zileka au. Omwano yali asubilani anamla bilida. Mbuziza, bwe yazisindika zakola mulimu. Zile ruda baze ya sindika. Basa kubawo, yogera amazima mushiyo, yogera amazima. Mama, ono bwagenda bweru cha mpara banga cho kusindika sente. Kati zili mbuzi ya sindika, gwagambi ya sindika. Chukuru ebuzo bya ndiyo nato bidamu. Eh? Ya sindika sana mweze ebiri mweze meka. Mweze ena. Kati kama mbuzi. Kati bandi yalo nari walitoli. Kati kama mbuzi. Mama. Olozo mwana yali yali ashi. Kati mama, mweze ena. Omwana omwana mwana mwana banga chi. Omwana wanu mulabi wa yaleko omwana anga baby. Okay, kakati omwana bobanga muleka baby. Mumyeze na katanga sika sente. Echitegeza wa mujja omwede bamusikira sente. Nalilemye okubba omwana oyonga baby. Nemubanga mazo mujja. Sente waziza kuba mwe kitaga. Mazo mujja. Nemubanga mujjemu. Sente waziza kuba mwe abana bammu. Enjogera iyo nempoza iyo yekufudde omuyaye. Hey. Ono yali nsinye. Kizibwa okukwata omwana n'omuwa omuntu n'amukulerera. Mama, bo weefuula omuyaye okuva mu ntandikwa. Singa ebintu bino byonna byonnyonnyola kati singa wabinnyonnyola mu ntandikwa. Namubulidde amazima. Ati namubulidde amazima mu kusooka nnali simanyi. Natomanyi otya? Mu kusooka nange nnali manyi ekintu kimu nti omwana bamufunidde bazungu bagenda. Natomanyi otya? Nekubuuza olowooza kya buvunaanyizibwa oli okugamba obugambi ntino twamufunidde yaanza wamunyumba yangambye kati gwe kibadde kikutwalidde ebbanga kinono naye kanyini ebbanga eryo yeyabeerawo nga tubeera ffenna era eyangamba yalinga amuliisa kyogamba tolyanga ku mmere yawa wadde nga bandiisa ebibaawo ebibaawo mu nsi muno bibaawo ate singa obadde osobola wandisinze kuba ebintu byogera bikuswaza gwe oswala so nalekera omwana wange nemmulera
Sawanga sente nanti ne mulira. Kusira sina kusende nenzi kuweleza. Omwana abadde kuba masikini atunula ngono. Abera asoma. Ekyo si kye kikulu. Okulabira omwana kye si kye. Kati oyinza okuba. Naye gwe abadde n'omwana we bange. Era bwe okulangira abantu nti yabo. Lwaki amanya tebagale kayo nga gwe bamutuma wano? Eh omwana owana mukisana amanya. Amanya gategeeza. Ah mama. Lwaki omwana? Lwaki omwana? Temwana. Nze singa muto wange yali amanyi nti sisobola kulabira omwana we. Teyali mundekedde. Naye olw'okuba abantu beefuula kati alaba afunye ssente. Sente kizaalina. Bwe yakuba otalina wadde kikumi. Sirina. Ate olowooza lw'onoosemba ofuna ebizibu. Baazirya. Mumanyi nnyini mwalya ssente ze. Ziruda mwazirya. Sente ze yasindikanga. Bwe yasimbula yali ayise ssente. Ntandikira. Mwazirya. Omusajja n'atoba n'alabirira omwana we. Ntandikire ku ki? Kati bw'aba yamutwala wa muganda we yatoba ddyo atomulabirira. Ky'ogamba bwe wasimbula bw'oti n'ogenda. Omwana ge mukwasawo ne mugaba. Mubuwele bwe yalimu. Nali nsobola omugaba. Era nze namulera. Kasawa nina yakula bubi n'omugaba. Ani kabye yababo. Mito si wange. Mwaza lero osembi ofuna ebizibu. Ebibaawo. Ebibaawo. Oswaziza swaziza omwana wange. Si kuswaza. Kwa swaziza swaziza. Naye gwe oli muzibu nnyo. Gwe yakyayagalira si muzibu mukyala. Gwe yakyayagalira. Bana bantu gwe basibadde bajja kuva. Si bantu. Gwe yakyayagalira nga gw'oswale. Bajja kuvaako osigalirewo. Gwe yakyayagalira oswale. Nenga sinze. Oloza nungi zikyebbiri. Omwana ono. Kifunye ye kyennyo ky'oŋŋamba. Bwana ne sente zo wampaako. Kasana mwaziryako. Olwaba okudda watandikira kugamba nabbi. Ate sente kize yakomawo nazo. Sente kize yakomawo nazo. Zonazo nga yabasindikiranga. Era omulundi ogwasooka bwe twajja wano watugambira mbu sente zaali zirabira omwana. Ate omwana tugenze omuzuula ng'ali walala. Kakati sente ki. Tabadde mu mbeera mbi. Kati kanzire sente ono ze yasindikanga zaali mu zaali zikola. Zirudanzo wasindika. Nakusindikiranga sente. Zili wa. Mama. Njala tugenda. Oyina akawunti ya sente zo. Okadde buna. Oyina akawunti ya sente. Mbona mpusindikira. Labira omwana wange. Ono mwana amuleka bebi. Mbuza bebi. Nyabu. Ono bwaba talina accountability. Ono yalina okubeera n'accountability oba gwe alina okubeera n'accountability. Lwaki yakwata omwana n'amuleka nga talina buvunaanyizibwa. Nakwesiga. Ono yalina okubeera n'accountability oba gwe alina okubeera n'accountability. Nakwesiga mukyala nakwesiga muganda wange. Oluganda ofunye omwana. Nze nakwesiga. Tusigaze oluganda ofunye omwana. Bwena gwe yabiyagaliza. Nakyetagalo ono omwana ono abakuba butamulondoola. Ono omwana abadde agenda kukulira wa. Kukulira wa. Nani mujewa. Oli mulamu wange musumba. Talina kyasobola kukula mwana. Abasumba abasumba lwaki tebeesabira ne bazaala. Ne bazaala abaabwe nga musumba kyaki mugana okuzaala. Lwaki teyasabira oba mukazi we n'azaala. Kasita omwana amulekera nze. Ate nakwesiga. Ne mulabirira. Bw'aba musumba lwaki tasobola. Bwe batyo bwe babba abaana b'abantu nga bawoza basumba. Kati ye mukyaki ye temuli ndiga ziyina baana. Kati omwami wange agenze. Oli agenze era agenze ku lulwo. Agenze ku lulwo. Naye nga ne wali obeera awo. Nga yatulabira. Nga si wange ku lulwo. Nga yatulabira. Ovanga ku muntu akulabidde okuva ku lubuto. Eba oyogerako. Era aba tasobola kubba mwana wo. Kati kyambuza wali oyagala ono ave ebweru asirike. Anga asinika amanye sisanze omwana wange akusindikire. Omwana ali mu mbeera. Sisi. Kati aba mutakola lutalo ono omwana badogera muleeta. Gwe batamanye gyali. Olutalo ansensitive. Kirawo kirabe. Nza nsensebula. Sisa kusensebula. Onsensebula oti. Sisa kusensebula. Sisobola kiba sisobola. Omwana owange. Omanje nkuje. Omwana owange. Omanje nkuje. Esali yogedde. Gwe kennyini ne nkulera. Nendera n'olubuto lwo. Nendera n'omwana wo. Ali sali yogedde. Kale. Olowooza ennungi zikyebbiri. Sali yogedde. Naye lw'osembye ofuna ebizibu. Nansa busiisi nenje mwana omwana akomyewo ebweru amanye n'essa kungulu. Anti kati wagenda ebweru wadda n'essa. Kasira mwana wange. Nze kyekya tunuulira mu kino kyekigendererwa eky'okulaba nti n'omwana ono mwana. Omwana abadde mu mbeera nnungi. Ate ne mutandika okulimba mbu ali kalangala. Mwali mulowooza tetujja. Mwaka nalabulidde kituufu nnali simanyi. Mwali mulowooza tetujja kuzuula mwana ono. Mwe mwamuzudde oba nze namuleese. Kati ani akutaddeko pressure okuleeta. Tamanyi otya? Ani akutaddeko pressure okulaba nga bali omwana ono bamuleeta. Nagenze nani. Mwana wange. Lwaki totutwale wa pasito oyo? Naye ngenda munoonya. Kasita olaba ekyaki ngitegedde. Ninde genda ekyonjojo munoonye. Ninde genda ekyonjojo munoonye. Abapasita bafere bwebatyo ne bakumaganya bapasita bannaabwe. Talangako mufere. Kati pasita omutuufu atuuka atwetwala omwana w'omuntu. Tebayamba abaana. Abataliiko mwasirizi. Wejjukira omwana kweyogerako taliiko kitaawe. Sakwanga sente. Ali ludda wa. Nze manyi gy'ali.
Yari gwe, nga kwesiga. Ntunule. Kati omposesa. Sikuwezesa byali yo mwasa kuni abulimbi. Osobola okulera omwana wange. Ngaki simulera? Lwaki tamulera? Mulera. Mbera mwana wange, era mbera mbera muzala. Ngaki simulera? Naye singo jukira omwana bwe wamuleka. Jukira bwe wamuleka. Kusa na kusigira nga sente, abere bulungi, mbere nungi. Mwazi ya kati mwega. Ziri ludda wa. Mwazi ya. Mwazi ya. Ziri ludda wa. Mwazi ya. Ziri ludda wa sente. Zari. Wali ogenda wali kawa sente. Obadde mpi, oli mpichi. Mumido. Mumido class, eh? Okay. Katiza chembuza nyabo. Ono msajja pastor changa twalo mwanono. Yali akukubide ko kesimu. Omwami wange yali avuliziganya naye. Ono wali ogedde ko naye kusimu. Toyogera ngako naye kusimu, eh? Atama ono wali ogedde ko naye kusimu. Ono. Ne toyogera ngako naye kusimu. Tabakuwanga ko kusimu kogera nabo, eh? Kakati umbuza. Ono mwana gobo bango madenga tawuliziganya bakubuza anti kugandi omwami wange abadde zinakubanga masimu gobadde ngo kakasiza ku kicho mwana mwana omwana omwana wange abadde uliziganya abakuru mbuziza obadde okakasizanga ku kicho mwana jali zimbadde nche kakasa anti omwana jali ekitegeza gobadde okakasa mwana jali nga tatoma nyi jali olaba gwoli omufe mu kusoka olaba gwoli omufe obadde okakasa mwana jali gali mwana wange ani obadde nga tatoma nyi jali ani amunonye Simu jako tugaje bakukubiranga simu. Ani ya munu anti edanna mala kuswala swala. Ngo swala swala. Kati ko bade ko kesiza ku kitino mwana jali. Hmm? Nkugambe mulamu wange musu. Bena bwe yakalize ebyo. Wategera di ntino mwana aline mulamu. Era nza nina mulese. Mbuziza wategera di ntino mwana tali kalangala aline mulamu. Mukusoka na simba ngane bali imba. Atono na munyonyode. Mukusoka na lisimanya. Kati nyo. Gobango ali omunyonyode nyonyola fe. Hey. Wategera dintu no mwana ono atali kalangala line mwana abanyonyole omwana abira mumbere ndi atunulango mama tonanzi tamu wategera di ntino mwana atali kalangala aline mulamu era nenyimukirawo wategera di sinda mulamu wanga badde mubbi teyali mpadde mwana ono era kunna mtu wakone mugamba munnaye leta mama omwana afuse ensonga omwana na mumpirawo gwe banga kino banga kiri omazenga tochali akubalamu hey. Kijoba dosi ngoku eta. Ebanga si. Bobanga badenga chiko chiko cha kutwala banga chinga to chalirako ta gundi pastor mulamu. Omwana wanga badage naye. Babadenga agenda babadenga bakugamba no mwana wuno batumulabye ko. Abadenga agenda. Abadenga kugamba no mwana mulabye ko. Edo mwana badda. Mbuziza. Baba badenga agenda abadenga kugamba no mwana mulabye ko. Omwana badda soma nokusoma. Abadenga kugamba no mwana mulabye ko. Abadenga chikugamba. Nange mukusoka sayasoka kumbulira kitufu. Kakati gwe kigendera kiki yalina kiyina mu okukana. Nzo kukiriza nti omwana bamutwale. Eh? Ne mutwale. Twali tufunye nga ngambe nti tufunye bazungu. Nga mina omwana yange ndiyali tali ko muntu anamu. Mutwala waliwo. Hey, wano waliwo. Mina abamu. Ani amuchimawo wano. Omwana wange yabimanya obulungi. Era wano gwe mutwala yo. Tonanziramu. Mukumuchima wano. Ani amuchimawo. Twali tufunye bazungu. Ono mwana yatali ko kitawe. Nkubuziza mukumuchi buli kibuzo kyonna kyembuza tewali kibuzo kyewazze munechi wabula opalapanyanya bupalapanyanya obulaga obuyaye bwo ekitufu kyabyo nno omwana namulese ekisooka kiraga nti no wali mulukwe
Olubusa ono mwana. Balulimu. Nemu banga akuzema. Ile walito ina gosobola kwanga. Eh balulimu. Omwana nnalega na balulimu. Eba chenkaba kila biko wa mtu alanga baby. Eh ali baby. Because omwana namanya gwa mtu kati amanyi manya malala. Omwana bela mbere mbya fana. Mwamchi usamanya kati omwana munyankole. Abadde asoma. Ezawanga munyankole. Ali bulungi. Eh abanga munyankole. Abanga muganda. Nzo kutwala ono omwana. Aliye tena mwasirizi nga mama wa mkasula. Sili ndawa sente ze yali azileta. Sili nga sente wele na zipo eza toweka na sente na kusina. Sili ndawa. Kasa mwazili ya. Nebao na abana po. Tewali njogele debutu. Mwazili ya. Siko gara bubi. Katika mbuze. Cheche jeo bao. Busungu. Busungu chi. Obwachi. Atete ya onte ya mikola. Na atete ya kola kutia. Ewe kola kutia. Okumusu wazanga biyo mwana. Ani ya bo mwana. Eko ya byagaliza. O manyichi baito okuba. Ani ya bo mwana. Eko ya byagaliza. Kwe kutwala ekintu kyo muntu nga tabakukiriza. Nota chikomya awu. Nota kati ono. Singate twa mutaddeko olugundu lukongole yali badde. Eko ya byagaliza. Omwana badde bulungi. Kyoboka kasase. Mbuziza. Singate twa mutaddeko lukongole abadde agenda komya omwana oyo. Nga lwaki? Kibadde kigenda mutwala banga kyo mukomya awu. Omwana badde mumbera nungi. Lwaki ono mwasoka muka bya maziga? Nga nakaba. Ganna kaba wabera kwenga muwo muchimanyi tino mulamu baba ogundi mulamu osimanyi pastor mumulete dobuzi wabera erage agenda tuka kasa waje yaji okubera no mwana bo yali amufuna yagera ko police nzeka nyinyi nze na muwo wamuwa bukaka fuchi tino gwena nyinyi mwana kati wabera gala nkole kuvunanyi zipa chindeka wo mwana wanesi mte maji wana ugo wa baba bali wa baba bate wasoma bali bali iyo kati ono mama yali afude Ate yali anga andi mulamu yali ta sindika sente okula bila wali yagala mwenye nini ya jo masangula ya jo kola chi ziruda nzi kuweza ngira amazima oyo pastor bagana na muno nyeleza kutula baba aizo kumanga ina na bana baba na baba anga amenika yebo ato mwana mchu wala mbazo omwa yeje amenya kachingo ne yali asindika obuyaji ziruda wa mwana taluala Ziruda, kachola bofunye message. Utandisa kundwaliro, kae munja. Ofanye kwatala mudwanya gara mwana oyo mumu. Mama mwana mwana iyi ali alwala buli sawa. Abange, gotobera nga kona bana. Abana omanya mwana. Mwana ndio nakulwana alwala. Agaga wadde. Wo musajja atubere, atono temumwogera ko. Omanya luna kubana alwala. Temumwogera. Kale mudwaliro. Bantu babula. Mubi abana babantu nga kubatwalira be mutwale simanyi be muita wa pastor. Aito ngambi. Niwa wabanga pastor wachite yesa bila bobata zara na zara. Aina wana wala wadani bajandi. Ono mwana yalitari yuko mwasi. Katimbu ziza. Ndiga. Yoko yandigaze tezina babana. Wachita tuwa wana wandigazi. Na yoko kuzi. Enga ya wangasiku kwa na mchaebe na gome ya galita. Ogukozo. Enga leo wange. Ogukozo omulimu. Wango ono. Omu guacho ono. Ogukozi. Program zula mazima ono sichana pastor tugena mununya obo iyagala kasta chachi tujitegedde obasimanyi Richard Williams simanyi deliverance and healing church a change of job kasanze nafuba nekubelera so genda tuk so mwana mwemwe rimbise mu pastor nga mufera abantu mubaba na babantu mama gamba bawu abanga mugezo okwekwe koguma zembiro tajja chimalako Nayo mwana mufu. Babi yagaze byonna. Mumufunye. Omwana okumufuna si yensonga. Wabula abana bantu babangi bangi ababuze mu mbeera nga gimwabuza. Ono sister wo. Naye abakubanga na nga yamala ne bya. Singa badde emyaka emirala esatu nga yamala ebwe. Bwe andiko myo mwana tayandi badde. Mwana mwaga lwa na mbeera yakwa. Ono yali ta sengera kule jigamacho. Ono yali ta kusinikira sente. Nase musinikira anga sente. Ziliwaza wasendi. Bukadde. Eh? Yogera mazima. Program zula mazima wanu kuchana ya fair zula mazima express. Gwoja gena no mwana u. Nebi no tebi nagwa. Tugenda kuno nyeleza pasta. Paka. Tumulave. Ania mwana u. Omanchi chetagi so kuchusa manya. Omanchi chito kuchusa mwana u mtu wa manya. Mwana u nye. Chilingo kupe motoka ya mtu no jichusa namba plate oba ne kala. Gwobobanga to jipio motoka ya ngelo wacho jichusa namba plate ne kala. Lwacho batu ya gala njimanyimbu yangi. Ama nyana ga mwana ya gala nkole mtia. Program zula mazima wano kuchana ya fair zula mazima express wetu cho. Kwa deno mteso kona Derek. Bye bye. Agenda ndala sabantu naba manyu mwana agenda njugira ke bigambo binji nyongo. Akulala sizawa. Wacho jo ya gala nakulala sa. Asombera abantu.
ne bajja wano ne bambuza omwana bajja wano tajja mirenge ajja akaba okufa ku ngufu ndeze omwana abange mbayina naye gwelwaki wandekera owuwongo omanyi tisobola mulabira ekirala omwana gwagamba nti omwana ali mubazungu abazungu bamulimu kulabirira bamulabirira si kirungi kukyalira muntu ng'abazungu bakolaki bamulabirira naye sawa yonna tugenda kukolaki tugenda genda yo tumugamba aguminkirizeemu yawoza omwana we bakolaki twamubuza